Onakolera kkooti ya Buganda Road ebadde erina okugenda mu maaso n'okuwulira omusango ogw'omubaka Paul Nsubuga owa Busiro North obulangane ku mulundi guno talabiseeko. Munnamateeka we Nnampeera Juliet ategeeza nti mulwadde omusujja gumuluma. Omubaka Nsubuga yali alagirwa olwaleero okudda mu kkooti oludda oluwaabi olw'okwongera okuleeta obujulizi obumulumiriza ku nsonga z'okubba essimu eyaliko ssente 800 mu dduuka ya Nicholas Kaluhanga e Nakasero n'abbirako ne ssente 400 n'ekitundu ezaali zikola bizinensi ya mobile money. Omulamuzi Sheena ow'Omugisha owa kkooti ya Buganda Road agambye nti Nsubuga yalemesezza omusango okugenda mu maaso okuva mu mwezi ogw'omukaaga omwaka oguwedde nga yeebulankanya kkooti ky'etagenda kukkiriza. Alagidde akwatibwe aleetebwe mu kkooti n'abamweyimirira ku mulundi guli ogwali jjajjawe Charles Kasozi ne Satrina Namuli beyanjule mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogujja kubanga omulimu ogw'abakwasibwa okujjukiza omubaka Nsubuga okuddanga mu kkooti gubalemye. Bo abalamuzi basatu abakkooti ejulirwamu okuli Christopher Gashirabaki, Steven Musota ne Godfrey Kiryabwire bagobye omusango gw'ebyokulonda ogw'omubaka omukyalo wa Ntoloko era ne bakasa Anna Mary Tumwine ku kifo ekyo. Omusango guno gwayuwa Kajaza Jennifer Mujongo ng'alumiza Tumwine okukwata mu kalulu n'akakyuka ebyokulonda tikamulangira mu bukyamu. Abalamuzi balagidde buli ludda okwekolera ku nsonga zaalwo ku nsimbi eyisaasaanyiziddwa omusango. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko n'omubaka Tumwine baasa ako n'abooluganda n'emikwano ne munnamateeka w'akakyuka ebyokulonda Eric Sabiti nga basanyufu olw'ensala ekoleddwa. Nsanyusa nnyo olwaleero kubanga mpangudde Court of Appeal era nebaza Katonda nnyo kubanga Katonda yakoze kino. Lwali tuli basanyufu nnyo nti Court of Appeal ekakasizza mukyala wange Honorable Anna Tumwine nga ye Woman Member of Parliament wa Ntoloko District. Twebaza Katonda kubanga amazima gagavuddeyo. Tuli bagumu nti kino kikakasa nti twategeka okulonda mu 14 yalimu free and fair. Ndowooza ensonga zono mukyala zatwala mu kkooti kkooti zitumye zitera nezoogerako bulungi nedisaidinga ekyali wadde. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire lino.